muno mulimu gwe ogwange gwakajjikalina yatagumpangudde era nze gye nafunira omulungi eyansisinkananga nayasaba kuwasanze esanyu lya mbuno omutwe gonna kantupuusi ne kamyanso mulundi gumu mbuya sooka nampisako wiikeri ng'eriiso lye nnina lyalabunka kyavudde asaba okuntwala eri mbazadde be nze nakkiriza ku lwokutaano yansaba mutwale eka era yampeera wakazeeyikamu kye nvudde nkubiira maameeka beetegeke ku lw'omukaaga ate leero nze naddawo nosheka eyasala akakoba ekirevu kitintinge olaba tamulina munoonya naye giraasi gwabeera naye anti muzimodi eyo papa wulira engombe ku geeti kuli wulira buwoowo maka gaffe mazima n'otulo tetwantute sumbusa gye nnina nga gyesunga kakati kye nsaba mami wange okubira famire yanguyirewo mangu lumukubuza ku ddadi wange n'oŋŋamba nti yaffe emyaka giri leka ndaba amalaalo ge gye mwaziika manye basenga nga n'omusika wali laba n'obwe mpunze maama nga ndaga omwami eyamusobyako mu buto nga n'ekifaananyi nakyakireeta mbuye kitange kyokka ye bba wange leero nze naddawo obuswavu leero nze naddawo obuswavu laba omwami n'amugambye nti noleka tatawaana kujja ebyeno bibi leero nze naddawo nosheka eyasala akakoba ekirevu kitintinge olaba tamulina munoonya.